Ani Yalya Mpuuga Yalya ekiri Misinde. Obedda buli abantu basanga Mpuuga nga bateekamu akayimba ani Yalya Mpuuga Yalya. Anti Mpuuga yazze n'abasirikale Kamala bwe bati nga bamuddukirako ng'addukira wakati mu ssaako yaabwe nga bonna bakutte enkewete bwe bati. Abantu no ngalo kabamuyimba ani Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya no gabayimba Bobby Bobby esaguranyi people power our power people power ani Yalya Mpuuga Yalya ekyolukumi mwe Mpuuga kyange kiriwa. Abana bakoze fujjo ku Mathias Mpuuga nsamba ow'ebitaano bye olwalira kiguddeko naye n'asoberwa ekane mu kibira nga bujageza okwewogoma abase kudduka embiro eza 21 abana ne bamuyimbira ani Yalya Mpuuga Yalya n'aziddukamu nadda mu ze 10 ne bamuyimbirira ani Yalya Mpuuga Yalya naddukayo nadda mu ze 5 ani Yalya Mpuuga Yalya amaliriza nga akutte atumize motoka ye nadduka eri ekatwe eri ekatwe ekiguye naite motoka ye muje tugende nezo kazi muvuga speed paka kyengera. Banange ndabye luno nenseka nenfenseko abana bakoze fujjo ku Mathias nge fujjo lya mirembe abamuyimbira buyimbizi buyimba ne yenywa ne yetamwa nadduka nasala wadduke adde waka amulabye owedda bamuwadde ekifunga ali kumpi ne Joel Senyonyi naye abateteredde nga Senyonyi bwagiza okutulerera nga botera tunulira omuntu ho nga tuko mundi gumbe zwi nga tunuliri naye kwatano bwati alinga nakatakula songa tewali naye nga just guiltiness yemutta obuswavu bwali na munda muye bwe bumuluma kansoke mbikuwe nawe werabireko kwani Yalya Mpuuga Yalya.
Ani Yalya Mpuuga Yalya temumanyi Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya lwe luyimba olujjudde emisinde gya Kabaka olunaku olwaleero olugisaanikidde buli omu nga lwabadde ayimba abantu babadde Busega badduka Busega ku Nkulungo lika bavudde eri mu lubiri bwe bati ne bajja ne badda Wabbakuli abayise Wabbakuli ne bajja bagatte Nateete ne badde Busega Busega ne badda wano ne betolola round eyo ne badda ku Northern bypass ne badda ati ne bagenda kati wedda badduka bayimba kimu ani Yalya Mpuuga Yalya temumanyi Yalya Mpuuga Yalya Mpuuga buli misinde gyadde yegattamu ng'agiddukamu olw'abantu okumuyimba nga alina abagambye badde n'abasirikale bwatenkebete nga zimutambulirako nene weebuuza nti omuntu gwe balonda abantu ku makya mu musana pereketya mu nkube yali etonnya ne bamala obudde bwabwe ne baleka emmwanyi zaabwe ne bajja ne bakulonda kati ssaawa ki kyotambula n'enkebete ekisinze n'okumuswaza nti Joel Ssenyonyi alina akabangali namba eriko abasirikale ndozanga 8 oba 6 naye taze na musirikale n'ogu nga bwe yali ng'akyali mubaka wa Parliament kubanga bwe yali ng'akyali mwogezi nga talina abasirikale era bwazze abasirikale abalese wakagamya bino birala temujja musigale eyo bino si mirimu tewali seno sinagwe neraliikirirayo taze na musirikale n'omu kyokka Mathias Mpuuga nsamba ani Yalya Mpuuga Yalya yazze n'abasirikale lukunkumuli nga bakutte enkebete bati bamuddukira kuli ku mugongo atambulira mu ssaako yaabwe maddukira naye abaana nga bamuyimba ani Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya amaliriza agannya bwe Misinde agidduseemu yasoosemu 21 abandi bamuyimba ani Yalya Mpuuga Yalya n'agiddukamu n'agenda mu 10 nga banya abe 10 ndoza tebajja kufaayo bwe atuse mu 10 nayo ne bayimba kyekimu ani Yalya Mpuuga Yalya kati no asobeddwe eka ne mu kibira nakati bankole kimpuuga waabwe oba ntandikire wa Mpuuga waabwe nga taba watandikira ebigambo ne bimusobako nakati neno kanzirukeyo ngende mu J5 kuba jo gimala mangu olugenze mu J5 abaana ne bamulabye kuba ne batandikirawo ani Yalya Mpuuga Yalya ati bagenze okutuuka bwe bati ekatwe ekibuye wengamba kwa de bayitira kibuye we batine betulane bakomawo mu lubiri alagenza okutuuka bwate ekibuye ng'oluyimba lukoledde ensi yonna eyimba kimu ani Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya n'ateetonda Mpuuga Yalya banange musala oyanga aweddemu amaanyi n'alamba basika bali nakwata ku mutima n'awunga n'akuba stroke ne batuma emmotoka n'emutikka ne bagenda speed zwi paka kyengere bijasula kale gwe amaanyi g'abantu mazibu tegamanyi mundu nkitegedde omusajja alina ab'emmundu naye abantu bayimbe buyimbi okubeerwi wadde ejjinja adduse naga bino sijja kubisobola bino president kye yatugamba nga Kyagulanyi tufana be loyal to yourself kwabo nobo oli loyal to yourself kitegeeza tutambulirako ng'eggwanga omulimu gwe tuliko ojja gutambulirako era tojja kufuna buzibu bonna nekade mukulu waffe Mpuuga yaguvaako yeekolera bibye nga bw'asanze era nga bw'ayagadde kyova olaba tuli mu lutalo lwakubonaabona ffe nga ffe abannansi okubonaabonera mu nsi eyaffe ng'abantu batubonyabonya be batubadde tuyita bannaffe kiruma kati ababu balina access ku mundu nga babadde mundu ze zibakuuma balooza nti nno bamazeeyo tewakyali abagamba kera ti bakitalo nnyo bakitiibwa so nga byaggwawo ne biggwawo ebintu by'enseno biggwawo so ne Mathias Mpuuga nsamba byaggwawo ne biggwawo ebintu bya Mathias byaggwawo kati takyalina kyatugamba abaana bayimba kimu ani Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya Yalya Mpuuga Yalya ani bongeddemu n'ebirungo Mathias Mpuuga nsamba luno olunaku ajjadde ejjusa olunaku yatula mu kawofiisi ne Anita Mongo ne beegabira ensimbi aganya badwejjusa emirundi 17 agakale singa saazirya bannange singa banazikiriza okiza oba nazireka bulesi naye asobeddwa eka ne mu kibira Uganda si nyangu
ne Mathias Mpuuga Nsamba ajja kujiwuliramu kale ate kantu tuke nkulageko kano katono gwolabe okumanya wairo kibadde kilalamu nga sibi ebiri ebyabujjo mbadde mumanyi kati wano abantu ngamaze okudduka bazo kuyimba Mpuuga Yalya mu lubiri bagambye ki Wanji Bobby ate kibadde mu lubiri emmengo nga emisinde gigenda maaso eno Mpuuga bamufubutula Mpuuga Yalya ani Yalya Mpuuga Yalya ate no mu lubiri nalo luwambiddwa lulimu Bobby Bobby esagulanyi people power our power people power nino jolo sonyonyi bwaba wabukirincho bwaba obudduiro bwakabadde bakolerako nga Mpuuga yataddeyo ddanko atondeka nyuma tainaga mugamba nti Mpuuga yabbani Yalya Mpuuga Yalya kati ekyo ngwedda kitannyo nate nga message yamazidde okutuuka mbagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako Mukama Katonda asaba bankume tujja kuba tuddamu tugambe ebigambo bwana bakiriza lugaba dunda namugereka batayi mweraba